Musaza Busiro Entisa ebutikidde abatuuze b'e Nakabugobira enkya ya leero bwe bagudde ku mulambo gwa mutuuze munnaabwe Ngagulengejja mu kiyumba ky'embuzi. Kitegeereke senti omufuye Nabukenya Pamela ng'ono yafunye obutakkaanya n'ebba akawungeezi k'eggulo nti n'ategeeza nti ye abadde anobye kyokka ate kyewuunyisiza abatuuze okulaba nga ono yakomyewo mu maka gye yanobye mu kiro ne yeetugira nti mu kiyumba ky'embuzi. Katerega Ronald akulira ebyokwerinda ku kyalo Nakabugo alabudde abafumbo bettanira enkola ey'okuteesanga bwe babanga bafunye obutakkaanya. Funye obuzibu wano guddemu enjege wano ku makya. Tuuze munnaffe wano omu wasanze mukazi we nga yeetugidde kiyumba ky'embuzi. Agamba bafunye obutakkaanya ekawungeezi. Mukyala n'atambula ndowooza anobye, omwami n'asigala n'abaana nga yeebase mu nnyumba. Oweza essaawa nga 10 ya mwana n'akaaba omuto nga yagala kyayi. Ez'okusaala n'atenkanya oyo omu akyayi agenza okwetooloola okufuluma ebweru ng'omukyala agudde ennyumba y'embuzi nga yeetaddemu omuguwa. Poliisi eyitiddwa mu bwangu n'ejjawo omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Mu ssaza Buddu ebyokugoba sipiika ow'ekibuga Masaka Biranze, sipiika ono addukidde mu kkooti agisabye eyimirize abateekateeka okumugoba. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'abirina. Kooti e Masaka eyise bakansala mwenda ab'olukiiko lw'ekibuga Masaka bennyonnyoleko ku bigambibwa nti baagala okugoba sipiika w'olukiiko lw'ekibuga Masaka mu 9UPSMP Jatone mu ofiisi mu ngeri emenya amateeka. Bakansala mwenda nga bakulembera mu Rogers Bulegeya, Nansubuga Rosette, Sentongo Vincent aba NRM nga beegattiddwako n'aba NUP mukaaga baateeka emikono ku kiwandiiko kye baweereza Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu Rafael Majezi nga kirimu ensonga kwe basinziira okugoba Sipiika Ssempijja Tony. Minisita yawa oluwanga 19 omwezi guno okujja akubiriza olukiiko lwa kanso olujja mu sipiika obwesige, wabula oluvannyuma olukiiko luno lwayongezebwayo okutuuka olunaku olwokusatu lwa wiiki eno ng'ennaku z'omwezi 29. Ezimu ku nsonga abakansala ze baateeka mu kiwandiiko kye bawa minisita mulimu nti sipiika tagoberera mateeka ng'akubiriza enkiiko n'atuuka okusalawo nga ye ne bongerako nti akozesa bubi ofiisi ye nti nga yatuuka n'okugoba kansala Rosette Nansubuga mu kanso okumala entuula eziwerako nti nga tagoberedde mateeka agafuga enkiiko. Minisita abadde ateekateeka okujja ku lwokutu luno okutuuza olukiiko ate sipiika Tony Ssempijja n'addukira mu kkooti ng'ayagala eyimirize bunnambira enteekateeka zino zonna ezikolebwa era ng'ayita mu bannamateeka abo abamba baali Jude and Company Advocates. Ssempijja agamba nti okusalawo kwa minisita okujja akubiriza olukiiko olumujjamu obwesige ku bigambibwa nti yamenya amateeka agafuga enkiiko nakyo kyennyini ku bwakyo kikyamu era kimenya ne ssemateeka wa Uganda. Mumpaba ye sipiika agamba nti n'ekiwandiiko ekyatwalibwa ewa minisita kyatwalibwayo mmeeya w'ekibuga Masaka so nga mu mateeka kyali kirina kutwalibwa kalaani w'olukiiko. Kati kkooti eyise bakansala bano omwenda balabikeko mu kkooti olunaku olw'enkya. Kansala w'abavubuka Bulegeya Rogers omu ku bakulembeddemu okugoba sipiika ategeeza CBS nti kituufu baayitiddwa mu kkooti naye n'agamba nti oba batya oba batya balina okujja sipiika mu ntebe. Ye tawunikiraka w'ekibuga Masaka Vincent Okulutu yennyamidde olw'embeera eno eri mu kanso n'agamba nti ebalemesezza bo ng'abakozi okukola emirimu obulungi kwe kusaba bakansala bategeragane okusobola okuweereza ekibuga kya Ssaabasajja kino kyali ekito. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Musaza Buwekula abakulira munisipaali ey'e Mubende balangiridde ebibonerezo ebikakali eri abamansa kasasiro mu kibuga. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu y'abirina. Abayiwa kasasiro buli basanze mu Mubende munisipaalite bubakeeredde. Abakulira ekibuga kino ebayisizza ensimbi obukadde 2 eriyo yenna n'akwatibwa ng'ayiwa kasasiro mu kifo ekitaliikituufu. Tawuni Kiraaka wa Mubende Munisipalite Omoko Paula ategeezezza nti etteeka lino libayisizza ery'ensimbi obukadde 2 obw'okusibwa emyaka mwaka mulamba kigenda kubayambako okumalawo ekizibu ky'abantu abaadde bagenda bayiwa kasasiro buli ebasanze nga batuuka n'okumayibwa ku malwaliro ga gavumenti
kugata na masomere chintu echivudde ko buligo okweyongera mu kitundu. Omoko anyonyo denti Bagudde nga balabula bannamubendo okukomya okusansa kasasiro buli ebasanze abamuyiwane mu nguudo wakati naye nga beerema olw'okuba ekibuga kino tekibadde na tteeka lirambulukufu ku nsonga eno. Ekintu kye bagambye nti mu kiseera kino kituuse okufuuka olufumo. Ono wano w'asinzidde n'alabula bannamubendo bonna okukomya okuyiwa kasasiro buli ebasanze era bamukunganye nga bamutwale mu bifo ebituufu mwateekeddwa okuyiibwa. Abakozi aba munisipaali tebagenda omusanga bamuyoole. Agasseeko nti era kino kigenda kubayamba bya nsusso nti kubanga bagenda kusawo ne kampani entongole egenda okuvunaanyizibwa kuyoola kasasiro ono yadde nga n'abatuuze bali mu kukkuluma. Kasasiro mwosuula awo mukubwa obwereere awo faine ejja kubeera miliyoni bbiri. Eyo miliyoni bbiri eri mu mateeka waliwo amendment y'amateeka physical planning kati ejja kubeera miliyoni bbiri. Neegwiza ono waali mwaka emu. Nkyesaba nti buli muntu amanye nti alina kasasiro abeere ne container emu nju mu duuka oba mu institution ye. Webale nyo sebufu bana bachintu chironde. Musaza maokota saba minister wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri achamukiriza abatuuze b'ebyalo eby'eggombolola y'ekitundu mu district ya MPG ategeezezza nti agenda kulagira ministry y'ebyamasannyalaze ebunyisa amasannyalaze mbyalo by'eggombolola eyo. Saba minister Robin Nabbanja Musafiri bino yabirangiridde ali ku kyalo Kagenda mu muluka gwe Bukasa mu ggombolola y'ekitundu nga yagenze ku kyalo ekyo okulambula omulimi omukuukuutivu Kaweesi Sulaimani ng'ono yasimba omusiri gw'ennyaanya ogwezaako yiika 3-5 era nga kaakano zitandise okumulisa. Saba minister Nabbanja Musafiri bwe yatuuse mu kitundu ekyo abatuuze bamulajanidde ku kizibu ky'ebbula ly'amasannyalaze mu byalo ebisinga obungi ekitundu ngattako n'enguudo embi ennyo ne bamusaba abayambe ku nsonga ezo. Mukwanukula Robin Nabbanja Musafiri yabategeezezza nti agenda kulagira buli akwatibwako ku nsonga ezo zikolebweko kyokka n'anenya abatuuze ab'ekitundu ekyo nti abalonda abakulembeza abali ku ludda oluvuganya gavumenti n'agattako nti asanga obuzibu obw'okubulwa abantu balina okuyisaamu empereza y'emirimu kubanga balonda ba ludda luvuganya. Wagala buli muntu yenyigire mu nkulaakulana gavumenti ono ayogedde ku masomero ayogedde ku tugenda okulaba nga tubatambuliza amasannyalaze tutambuza enguudo ate ne tusaba ndagira kakati ngenda kulagira bino byonna bitambule. Omubaka wa government ya atula MPG Kigozi Sempala ategeza saba minister Nabbanja nti bonga abakulembeze b'MPG bawaayo Kaweesi Sulaimani district ya mukoze senge ekyokulabirako mu byobulimi mu ggombolola zonna naddala eri abavubuka. Ye Kaweesi Sulaimani agambye nti yasalawo nti mu byobulimi amaanyi agateeke ku kirime eky'ennyaanya olw'okubanga zikula mangu ate omuntu ne bw'abanga talina ttaka asobola okupangisawo okuzirimira ate nga za ttunzi. Nasawo kulima ennyaanya kubanga za banga tono ziri emyezi esatu n'otaliko okunoga ssente ate nsobola okulima wano ennyaanya ate neŋŋenda nenkwa n'ekintu ekirala kakitegeeza te ennyaanya kyeriko ekirungi nti osobola n'okupangisa ettaka n'okolerawo sizoni emu ebaamu emyezi sizoni bbiri omwaka kakitegeeza kisobola okukuyambako okufuna ate ettaka eriryo. Emyezi nkubiriza abavubuka bonna nti muveeyo buli lw'obanga olina ky'okola oba olina emikisa mingi nnyo gavumenti okulaba nti olina ky'okola. Okuddayo mu ssaza Buddu omwami wa Kabaka ow'essaza Buddu Pookino Jude Muleke atenderezza nnyo abatandisi b'amasomero olw'okukwatirako gavumenti ya Uganda okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo obw'okusomesa abaana b'eggwanga n'agamba nti ensi okukulaakulana ebyenjigiriza birina okusibwako ennyo essira. Pookino Kalya Masaka Jude Muleke asinzidde ku ssomero ly'obwannannyini erya Greater Horizons Education Center mu Town Council y'e Kalisizo mu disitulikiti y'Ekyotera ne yeebaza abakyala abatandisi b'essomero lino okuli Baguma Nalwanga Beatrice bali ku ddembe ne mukyala Mubiru abaali abasomesa ku ssomero lya Christ the King Bulinda Kalisizo olw'okwerekereza ne batandika essomero lino. Mwe abasomesa abaana njagala kubasaba abaana nga mubasomesa
mubayigirize okusoma ebintu mu nnimi zaabwe ebyo ebisoboka. Omwana alowooza bulungi nga alowooleza mu lulimi lwe. Mu ngeri y'emu mu abazadde, abaana mubayigirize okwogera Oluganda ewaka. Abaana bagenda ne bava mu masomero eyo ne batuuka eka nga boogera Oluzungu olumenyefumenyefu ate nga n'abazadde baluwagira. Omuzadde ekikwogeza Oluzungu ewaka kiri kyaki? Lwaki otutabula? Omwana muleka ayogera Oluganda, ayogera olunankole muleka aluwogere, n'owoolusoga muleka aluwogere, tusobole okuzimba eggwanga erimanya ennono zaalyo. Pochino Judy Muleke era yalabudde abazadde naddala abakyala ku nnyambala esittaza nga balina abaana baabwe. Waliwo abazadde abatamanyi kwambala. Omuzadde najja ng'atunula ng'ekinywa ky'enku naye ng'azze mu baana abato. Omuzadde n'ofuluma amakaago ng'otunula nga bwentunula, omwana agenda kuyiga ki? Mubayigirize ennyambala, mubayigirize okulamusa abagenyi, ennono yafaawo w'etandikira. Mubayigirize okuliira ku lujjuliro, okwoza ebintu n'okwera empya zammwe. Ennaku zino tugenda mu maka, omwana n'ajja okwaniriza n'agamba, tusanyusa okulaba osiibye otya nno? Abasomesa nno nammwe omulimu ogwo gubakakatako. Abaana mbayigiriza obuntu bulamu. Maama Nabagereka atukubiriza ensonga y'obuntu bulamu tugikwate n'amaanyi. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'eggombolola ya Ssaabaddu Kagolo Kaliisizo, omulangira wa Ssajja Graham yeebazizza ab'essomero lino olw'okwagazisa abaana enteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Neebaza nnyo essomero lya Great Horizons Education Center olw'okuba lituwagira nnyo mu Bwakabaka mu buweereza bwaffe. Basasula essente z'oluwalo buli mwaka ate n'okutuwerekera nga tugenda Mmengo. Tubeebaza olw'okuteekateeka abaana ba ensi yaffe Buganda, empisa zaffe n'ennono yaffe. Mwebale nnyo abagureeta, mwebale ddala. Ku lw'abatandisi b'essomero lino, omukyala Nalwanga Beatrice bali ku ddembe yagambye nti yadde ng'ekirwadde kya lumiima mawuggwe kyabakosa ebitagambika, naye abazadde batambudde bulungi n'essomero mu mbeera yonna enzibu. Naye Mukama tumulabye nga atuyamba. Twatandikira mu kazimbe kaliko ebibiina ndoza bibiri. Burumuzi bali bwa kupangisa ni Mukama kati atuwadde kalina. Abaana baffe beetaaya ate n'abazadde mbebaza kubanga batuwadde abaana. Bakati we twogerera tusukka mu baana, tugoba baana lwenda naye nga twatandika n'abaana ndoza baalinga 13 ate ng'abaana ku bo baali baffe. Abo nno Mukama tumwebaza kubanga tukoledde ebirungi.